Omanyi Abaganda bagamba akaddannyuma kakwasa mubbi. Ate weetegerezanga nnyo famire mw'ojja omukazi, naawe omukazi gy'ofumbirwa. Oyinza okufuna omusajja wo nga mwavu nga bbiini ne mukola akasente kammwe mpola ne mukafuna ne walyoka wafubutukayo nazaala ng'alinga maama wa Sseegiriinya yenna n'atumba awo n'atuuma n'abeera entuutuuli ng'eringa ey'omukazi anoba nga mubbi nga yeekaza. Ndabye omukazi ng'ayogeza kimmano, ayogeza abina bubinyi, ayogera yeesika amaaso amwozoola mumoozo alinga essalaamu eriri mu lusenke. Nyabo oyagala kussa bannaddiini? Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu yayogedde n'agamba munnaddiini yampita n'agamba lwaki towa Sseegiriinya kaadi, ozaade tamanyi linnya, kiki ekyakuleese ng'okubaganya entamatama ng'omukadde ayita babula mwebo ebinnyo bye ebya bbulu ebiriko ettaka eby'abagenzi okuwoza mbu neebaza mujjajja w'obusiraamu Kasimu Nakibinge okulagira mwana wange kaadi omuteeke mu buzibu, mu buzibu. Olwo gavumenti egambe ee Kasimu bulijjo mutuuleeyo ne Bobi Wine mumpangira. Wenjogerera eya Kasimu Nakibinge kati batandise osima abanaasalira Kasimu omulangira jjajja w'obusiraamu mutandike okwambala ekkanzu. Mazima ga Katonda omukazi yakikoze, omukazi yakikoze, omukazi yakikoze. Lwaki tewagenda n'omwebaza nga Segirinya yakafuna kaadi? Lwaki mukazi gwe tewagenda n'omwebaza nga yakafuna kaadi? Kikazi gwe bannange, bamaama tebasobya, naye engeri bwe tugenda mu ggulu nga buli omu agenda wuwe, togenda dipendingira ku nnyoko genda mu ggulu. Maama wa Segirinya osaana kuzaala gundi, osaana kubanga gwazaala Muhammad Nsereko, osaana kubanga gwazaala Muhammad Nsereko. Ekyo ekintu okikola otya? Lwaki abaziisi bwe babaddeewo bwewakutta akazindalo okwogera okwakulemye okuvumulira okuvumirira abasiba mu mutabani wo newebaza bebaze, lwaki tewagambidde awo wenyini nyini mu kuziika nti abaana bange oba abazzukulu tebalina buyambi? Mu butumbaavu n'obutategeera ku busiru bwe wasikira okuva ku nnyoko gwe nnyabo okwate Segirinya omusiru.